Bannange kajjaamu kakutte okuva eno nga bwe butudde maaso gaaki gazino empologoma oli ye Ssebuganda makkati. Ziri ze empologoma enkazi ezitudde emabega, kati ensajja ze zino ezikulembe. Ngenda nzijja emabega paka bwe nagiddako nina nti nayo ne ngimusimbisa ne baddayo ne bagirivayizinga kubanga embalirira ey'omwaka ogumu n'ekitundu emabega kweri. Nze atudde wano, erinnya eryange nze Mwenge Isaac Michael, omukulu w'essiga lya Mubbi mu kika ky'Empologoma, wano we tutudde e Lwadda Matugga Kyaddondo. Ensonga ye omuntu ayagala okumanya ab'Empologoma mulimu ki gwe mukola ewa Kabaka? Ffe emirimu gye tukola ewa Kabaka giwerako. Omulimu ddala omukulu gwe tukola, tuli bakirega ba Buganda, ffe tuleega mujaguzo, era ng'akulembera omulimu ogwo ye Mutaka Ddungu Kisekka Patrick, omukulu w'essiga lya Kasumba. Obutaka bwe buli wali e Kasalirwe era mu Matugga muno, nga eddeegero liri Kabowa mu Sserwadda Zone. Bwe tuleega eŋŋoma eyo ne tugikwasa Obuganda, Kabaka bw'aba agenda ogikuba ku nsonga z'aba alina ogikubirako n'agikuba, era bw'eba eyonoonese ffe tuddamu ne tugireega. Obwakireega bwa nsikirano mu kika ky'Empologoma. Omulimu ogwokubiri, ffe tukomaga embugo Omutanda ze bamusumikira ng'ali Obwakabaka n'endala eziddako, ebyambalo bye eby'ennono ffe tubikolako. Katajjwa emitondo y'akomaga embugo za Ssaabasajja ate Lubyayi e Kasaka mu Buddu y'akomaga eza Nnaalinnya we abeera Lubuga we ku mitendera gyonna era ekyo nakyo kya nsikirano. Omulimu omulala tuli babbi era ng'omubbi kaakati yenze. Obubbi obwaffe si bwa kubba bintu bya bulijjo. Obubbi obwaffe ffe tubba Kabaka ng'embeera etabuse. Luli emabega entalo zaalingawo era jjajjange Waluta Musoke gwe nnyimiridde mu bigere bye kati ng'ow'essiga mubbi, yabba Kabaka Mulondo Muteggala mu lubiri lwe ng'entalo z'amawanga weeziri eza Bunyoro n'ez'Abakama ezo ez'Abakaabaleega kiki. Ne bwe yamala omubba n'amuyisa mu lusaakaate olw'olubiri n'amutwala n'amukukuma gye yamukukuma. Embeera bwe yatereera n'amuzza. Obwo bwe bubbi obwaffe. Bino ebirala eby'ensi tetubikwatako. Ffe tubba Kabaka mu mbeera ya mutawaana bwe tumanya nti nno Kabaka embeera eteredde, kubanga luli entalo ezaabeerangawo nga bwe bamala okutwala omukulembeze w'Obwakabaka obwo oba omugabe oba omukama, olwo baba bawangudde olutalo. Kati waalingawo okulwana obwezizingirire okulaba nti ababatabadde tebamuwamba. Kati ye mubbi yalaba embeera esobye, yali musiige mu lubiri olwo oyo Waluta Musoke. Bwe yalaba embeera esobye, ye teyagamba na banne, yawaguza mu lusaakaate nga bakkirira olubira. Kati bwe bakkirira olubira, yalaba embeera eteredde nga bali babafuggazizza, babafunzizza, babagobye bagenze, kwe kujja ng'amukongoze n'amuzza. Amawulire bwe gaatuuka ku jjajjaawe Ssebuganda Namuguzi eyamusiigayo, n'agamba, musajja ggwe toli Waluta Musoke wabula oli mubbi bubbi. Awo we yamuweera essiga lya Mubbi. Kati obubbi obwaffe si bwa birala, tubba Kabaka. Omulimu omulala gwe tukola, omulimu omulala gwe tukola tutema evvuunike. Ffe tutema evvuunike Kabaka w'agenda okubanga olubiri. Ffe tusooka ne tutemawo evvuunike erisooka n'abangawo olubiri lwe. Era embiri zonna z'owulira olw'e Katereke, olwa Tebandeke, Bundeke n'endala zonna eziddirira zonna awo Abawologoma be baali bazivunaanyizibwako. Era singa ne Ssaabasajja ono alina olubiri lw'ayagala okubangawo ng'enteekateeka azirina, ogwo omulimu mugenda kugulaba ffe tugukola. Omulimu omulala omulimu omulala nkebereko wano katono wano ku butaka bwaffe waliwo ebifo eby'enkizo bingi. Tulinawo ejjinja Ssebuganda kwe bamutuuliza singa Ssebuganda abadde mu bukulembeze aseeredde. Era ejjinja eryo liri wammanga awo okulinaana ejjinja ery'obulangira n'amayinja amalala n'ebyoto byaffe ebimu byonna biri awo. Eryo ejjinja lirimu olukindukindu. Olukindukindu olwo lutulaalika embeera Ssebuganda aliko gy'aba aliko gy'aba alimu. Bw'aba mulamu lubeera lulamu nga lweyagala bulungi ng'era ekimera bwe kyeyagala. Bw'alwala nalwo lugongobala ng'era omuntu alwadde n'alaga nti tali mu mbeera nnungi. Ate bw'aseerera olukindukindu olwo lukala. So nga ate bw'ozzaako Ssebuganda omulala ne tutuuzako Ssebuganda omulala ku jjinja okwo kwennyini kwe tumutuuliza entebe ye, olukindukindu olwo luddamu ne lutojjera. Ate ejjinja ly'Abalangira eriri wansi awo lyo Mulangira bw'atabaala ensi abantu gwe bayita olukusense baleeta omuzigo ne balisiigako ne balisaba Omulangira akkakkane aleme kutulugunya bazzukulu ba Buganda era Mulangira n'akkakkana. Era ejjinja eryo erimu ery'Abalangira liriko oluzzi Nagawonyi. Oluzzi olwo Nagawonyi bw'ojja ng'olina ebirwadde ebirabika nti tebitegeerekeka eby'olukonvuba n'ebirala n'embeera nga gy'olimu si nnungi mu byenfuna, olambikibwa n'ogenda ku jjinja okwo ng'emisoso egikolebwa mu nnono ogikoze nga bwe kyetaagisa n'ogenda ne bakukkiriza n'ofukamira ku jjinja eryo waggulu kabe kasinga oluusi bakulaalika na kusulako biro ffe gye tutera okuyita emyenda. N'onaaba ku mazzi ago n'okunywa n'oganywako, obulamu ne bukutereera mu byenfuna n'ebyobulamu. Oluzzi olwo enkuba y'erutonnyako naye ate eddagala erirulimu binyonyi bye biruyenga nga bitaddeko obukiringi bwabyo. Wano tulinawo etteeserezo liri waggulu awo. Tulinawo eddamuliro liri ludda wali waggulu ng'agenda ku kyoto ky'abatabaazi. Tulina ebyoto eby'enjawulo ebya Bamweyana, ebya Ndawula, ebya Kawumpuli, byonna ebyoto nga bwe mubimanyi mu nnono ya Buganda ku mbuga kuno kwebiri. Tulinawo embiri mwe tutereka ba Ssebuganda era ne Ssebuganda eyakatuseererako twamutereka wano. Embiri ezo era nazo zawundibwa bulungi nnyo ku lusozi kuno era zibugiriziddwa n'emmuli ng'era ebyafayo n'ebyobuwangwa bya Buganda bwe bigamba. Tulinayo n'olubiri olulala olwawule olwa olwa Bannaalinnya abaseeredde. Bajjajjaffe abaaseerera abaali balubuga baani babajjajjaffe abaasooka abaali ba Ssebuganda. Tulinawo ekyoto ky'abatabaazi waggulu eri nakyo weekiri. Tulinawo ejjinja Nakisozi abakyala abali mu mbeera y'obutatereera nga bafunye enda oba nga tebazifunira ddala bakizaala ggumba gye bagenda ne bafunirayo ekibayamba okulaba nti bazaala. Tulinayo ejjinja waggulu wali era ery'abasajja abali mu mbeera eyo eriri waggulu w'etteeserezo n'abasajja ab'ekizaala ggumba so nga ate ffe nga bajjajja twagala Bazzukulu baffe bazaale twale engeri bwe tuseerera tuleke emiti emito. Nabo balina ejjinja lyabwe waggulu awo emabega w'etteeserezo erikola mu nkola y'emu nga ejjinja lya Nakisozi. Bw'oba wabala musanvu oba nga n'okuzaala kwa kizaala ggumba, ku jjinja eyo abalangira gye bakola ki? Gye bagenda. Liri erya Nakisozi lya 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 bambejja. Tulinawo waggulu awo ekyoto kya Nnaalongo n'embuga ye era ekikola, tulina n'ekya Nabuzaana n'embuga ye, kubanga ebyo byonna bikola ku bakyala okulaba nti bafuna ezzadde wamu n'abalangira gye baba abambejja gye baba balinaanye. Ne tubeerayo n'ejjinja lya DNA waggulu wali awo bwe baakutwalanga e Kasaga, kuba ffe tulina embuga bbiri. Eno y'embuga enkulu eya wano e Lwadda, naye ate embuga y'e Kasagga yajja ku mulembe gwa jjajjaffe Ssebuganda Genza Ziiziiri. Kaakati omwana bwe baalinga bamubuusabuusa nga temumwekakasa, baamusookezanga e Kasagga. E Kasagga bwe baalinga bakyalimu okubuusabuusa oku okubuusabuusa nga tebabitegedde bulungi, baamuggusizanga wano ku mbuga waggulu wali okulinaana Luwaga we wali DNA yaffe. Eryo ejjinja baliyita kimala empaka, kubanga lye lyamalangawo empaka okukakasa oba ono mulangira wa wano oba mumbejja wa wano mu kika ky'empologoma oba si yeye. Kati ejjinja eryo baganzikangamu omwana. Bwe baganzikangamu omwana, bwe yayitangamu n'alitambula n'alidda eri, ng'olwo tumanya oyo waffe. Bwe baamuteekangamu ne limugatta ne limunyiga, nga, nga atuleetedde omwana y'amanya gy'amutwala, kubanga ekyo kiraga si muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi. Tulinawo ne ofiisi wali mwe tuteeseza ebyaffe ebitali byafaayo by'eno, kubanga eno erina ekitongole eky'ennono ekikitwala. Naye abazze ku nsonga zaabwe ng'eziyisa ennyimbe, ensonga ez'enjawulo oba okwebuuza nva mu ssiga ki, kuba abazzukulu abasinga obungi bajja wano nga tebamanyi masiga mwe bava, tebamanyi wa mutuba abatwala ne biki. Kati omwo tulinamu archive eterekeka fayiro ez'amasiga gonna, okumanya nti oli bwe tuba tumunoonya nga ye teyeekakasa wa waava, fayiro zitulaga obuddo bwe, ava mu luggya ki, ava mu lunyiriri ki, ava mu mutuba guluwa era agwa mu ssiga liruwa, obuyungiro obumuyunga ku jjajjaffe Ssebuganda Namuguzi. Nze amannya agange nze Omutaka Namuguzi Erukaana Lukanga. Ntuula ntuula Matugga Kyaddondo. Nsooka okwebaza Omutonzi okuza okutuuka ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka ensanvu mu ogumu egy'obuto. Tumwebaza emirimu gy'akituusaako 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 era tusaba Mukama Katonda amuwangaaze amutukuumire era nga atukuumira bulungi. Nkunga bazzukulu bange bonna gye bali ab'Empologoma, buli omu gy'ali olunaku lw'e Ssande tukeere nnyo tugende mu Lubiri twerabe mu misinde gya Basajja Kabaka, tugende twerabe mu misinde egyo tubeerewo nga bazzukulu bange ab'Empologoma mbasaba tujjumbire emisinde egyo tugibeereko nnyo. Tulwanisa obulwadde bwa mukenenya era mbasaba nnyo tubwekuume, tubwewale. Mbaagala nga muli balamu. Omuntu omulamu aba n'essuubi lingi nnyo n'okukola emirimu gye. Kale mbakunga ku Ssande ffenna twogere mu Lubiri nga twetaba mu misinde gya Ssaabasajja Kabaka gy'agenda okugira okutukulemberamu. nga tusimbula. Ensonga endala, bazzukulu bange ab'Empologoma mbasaba nnyo tujjumbire emirimu gy'ebika. Mbasaba temusuulirira nnyo kika, mwagale nnyo ekika tusobole okukitwala mu maaso n'Obuganda okugenda mu maaso. Tulina nga nze Omutaka nina emirimu gye nteeseteese otandika ku butaka buno naye nga amaanyi ngalinamu mmwe bazzukulu bange. Tuteeseteeseewo ettendekero, twateekawo amasomero ag'emikono, bazzukulu baffe bajje bayige emirimu egy'omutwe naye nga ettendekero nga nga tulitandiseewo ku ttaka lyaffe lino. Naye tulina obuzibu nsonga y'ettaka, singa gavumenti zituyambako, gavumenti y'abaka gavumenti y'e Mmengo netuyambako ku nsonga y'ettaka ne tufuna obwannannyini ku ttaka lino, tusobola okutwala ekika kyaffe mu maaso, netuleka nekigenda mu maaso ne bazzukulu baffe bakyeyagaliremu, tuwone embeera y'obwavu. Tusobola okukikulaakulanya ne tuggyawo ensimbi omuzzukulu n'otamutawaanya kumusabiriza. Tusobola okukulaakulanya ekika ne tuteekawo bizinensi zaffe enkulaakulana ennungi. N'ensonga nnina etteeserezo oba ennyumba bagiyita mukuŋŋaanya. Nsaba muzzukulu wange yenna gy'ali ng'alina ettaffaali ly'asobola okuteeka ku nnyumba eyo mukuŋŋaanya. Obudde buno tusonda amategula naye nga nga ekika kyo okyagala era nga okyenyumirizaamu, nsaba ofuneyo ettaffaali ly'osobola okuteeka ku kika kyo nsobole nange okutandika emirimu gyange ng'ekika nga ntandikidde ku nnyumba emukuŋŋaanya. Ennaku zino ensangi zino ensi efunze gulumako essubi eryo naye essubi ennaku zino lizibu lya kufuna kati nensalawo tutekeko amategula gano twewale okusumbuwakananga n'essubi obudde buno ensi essubi lizibu kale nsaba bazzukulu bange bonna bonna buli omu gyali nga ndabye Nsaba ankwasizeeko ku nnyumba eyo mu guno omwaka nga tegunnaba kuggwaako ebe nga ensonga y'ettegula eyo nga tugifundikidde. Nsembayo nga nebaza Ssaabasajja Kabaka nga muyozaayoza otuuka ku mazaalibwa ge ag'ensanvu mu ogumu egy'obuto era nsaba Ddunda amukuume Amutukuumire era atukulembere bulungi nga ffe Abataka n'Obuganda bwonna. Ssaabasajja Kabaka awangaale.